Yes, all right, olunaku lwaffe abakyala. Wano mugwanga ne munsi yonna awakana gwamanyi olunaku lwaffe abakyala ekyo nkiterako n'omukono. Kwanizako nnyo ate ku NBS Sport nate. Tetugenda kulandaga wadde lwaffe bakyala ne tulina okubanga tukola ki tunoonya ku kasente. Ale kasatu wanga tutambude ne Fortbet. Ebintu bino mubimanyi ate mwagalamba kubira essimu. Ebintu bino mubimanyi. Faba kapapula faba kyasinze okuuma obutonde kuba tusiba kapapula sikaveere. Ekyo nakibagambye dda. Ate era mu kino ekya Afromobile faba singo kitegeera kuba ffe tuli mu future. Kitegeeza nti oba toli ku channel 377 oba 255 oba wali kata tebyerambiddemu. Yes, ndowooza tekyetaaga bidda mu rest embatidde. Weekend yetuuse. Weekend etuuse, Sunday yanzege okumpa omukisa guneeno. Manyi bwe tuba tuyingira weekend ntera okugamba abantu nti bw'oba mu wiiki wakati towangudde ssente na Fortbet. Yes. Tokigeza n'okkiriza weekend okuyitako nga tolidde ku ssente. Kiba kibi nnyo. Eba nsobi oba okoze ekintu nga kikyamu tokkiriza. Weekend making a sure nti olya ku ssente ne Fortbet. Naye nga abakyala mwenna nyongera okubayozaayoza okutuuka ku lunaku lunene n'okulubaagaliza ate lubeererwa ssanyu. Bwe njogera ku kintu kya ssente, babu oyogera ku kintu kya ssente, nkola yaffe buli we tulabikako waneno tulaga ku bantu nti bannange ono yawangudde ku ssente. Era wiikendi tulina omuwanguzi yawangudde miliyoni 5.3. Nze nagamba abantu wano nabaterawo ne ssente ne zibalema nti teri mwavu alina akawunti ya Fortbet. Taliyo. Bantu nabaterawo emitwalo 10 z'abalema okulya. Yawangudde miliyoni 5.3 ng'ateddeko nnusu 10. Bw'oba oyagala okulaba ku tiketi eno, nawe osobola okuba ng'ogyera birako awo w'oli mu ddiiro lyo. Osogenda ku website yaffe eya www.fortbet.ug. Bwemala okuggulawo, ogenda wali ewali best shots, awolabe wali sportbook live then best shots. Kasita ogenda awo, tiketi esookera ddala waggulu. Yeeyo gye njogerako era yeeyo gy'olaba ku screen yo, omukulu yawangudde miliyoni 5.3 mw'emitwalo 37 mukakaaga mu 8 ng'ataddeko nnusu 10 lwokka. Naye wansi awo olaba tiketi w'esemba olaba nti waliwo -15% winning tax. Kitegeeza nti baamusazeeko omusolo oguli worth a miliyoni 8. Ne Fortbet yasalawo olw'omutima omugabi. Osibira ku online ne Fortbet ku www.fortbet.ug. Bwebamala okukuggyako omusolo abawooza b'omusolo nga bagututte, Fortbet nga yo ekwata ssente ezo zennyini nnyini ze bakuggyeko ng'ezikuddiza nga bonasi. Ng'akasenteko konna obuukawo nako nga bw'okawangudde. Sebo, kakati ab'omusolo we batwala. Kakati mwe nga mukwatako mu wali. Bakuggyeko mmekaawo ti miliyoni 8 ng'omukulu nusu abadde bamuggyeko. Nga Fortbet egamba zizi. Kubango sibide ku online eyebeera nga winning bonus nga bazikuddiza nga sente zo zonna ogenda nazo so nawangula miliyoni 5. Nze ndowooza nti ne bw'oba osibidde mu kiyumba katugeze kati ng'abalina akasimu ng'akange ke nnina kano bw'oba osibidde mu kiyumba nze ndowoozaamu nti ezo sente nze newe mutampa bonus siina buzibu. Ku miliyoni 5.3 miliyoni 8 ne bazitwala ate ng'eri ali eyo ng'aluubirira kuwangula just ezo miliyoni 8. So, ye yataddemu 10 na wangula miliyoni 5.3. Tukuyozaayoza kakati wano wetuddako bw'atandaba kuwangula gwe gwe njagala obeere nga wetegereza. Kuba emipiira gyonna Fortbet yamaze dda okubanga egikuteerayo. Ate kakati bw'obeera nga tonnaba kuwangula kasente ne Fortbet olwaleero lwe lunaku, leero lunaku lw'abakyala. Resitembatidde abantu bagala anytime go score. Simanyi oba masoka awo nga tugira onaabeera otukwatamu awo mpola mpola. Nenga onaku olwaleero nina omupiira gwendabye. Actually nagweraliikiriddemuko mpira gwa Napoli ne Torino nze ng'omuntu. Mu butuufu naguganye. Niyo gyatuwaako kuwate ogunaaba omukulu mu weekend. Naye nze ng'omuntu omupiira gwa Napoli ne Torino. Asavali ngenda wali mu bubadi obungi bwe mutuwa. Options ezo nyingi naye Napoli ndowooza nti omupiira ogwajja guwangula wabula osobola n'okumusiba obusibi okuteebamu. Home to score, yes. Nayo option weeri. Naye weekend eno nga Fortbet omupiira gwa Arsenal ne Brentford ye game yaffe ya weekend. Wagenda no ekikopo ky'abantu agakiisa mu kituli.
Atenzo nsesolinga Beka Kigongo. Webi chukamu nga nao chusa side. Saja Beka Kigongo yanonye chikopo mpaka yeri kugundi yeri abachi wangu. Soka nafu ne mikwane bufaransa na asono wechalema. Nagena ke bufaransa ulujira na wakwacha. Atova nyumatuwa mwana ya komele ya kutitendi. Olaba ntibulemezi ya gira gomba unetuare chikopo na hira nzesigala kugomba kadeko na. Situ usa side. So weekend yeno ga 40 bet. Arsenal, Brentford, igwe mpira gwa fogwa weekend yeno. Tulooza ntibugenda kube na mpira mnivu. Mu Premier League, Arsenal, bwe guangula. Egenda kutu ulayo ko kuchimeza. Wagulu. Katika koka achi. Anti singa Liverpool wene wangula ku Sunday. Oba Manchester ne wangula kitegeza senebe sobulo kuvayo. Nisoba rachi nchi akosa ko ngenda kutula yoko yelindo yes. Mpira oguna bela una ko re Sunday. Naye abettings bafaba singa mpira bagwadde Arsenal. Ebitundu chenda mu chimuko kuli 10 baloza anti Arsenal ja kuwangula omupira guno. Atenge ebitundu bitano bo mpira bagwadde amalili. Then ebitundu bina be baloza anti no Brentford yesobulo kuwange guwangula. Fortbet ekuleted options nyenje. Ne yes. Odds nyingi. Arsenal hii yari mwemu tuwalu gumu mwengu mbili mbisatu. Ama liligali mwemi tuwalu musambu mwengu mbili. Atenga Brentford. Eri mituwalu jiri kuminesatu okuwa klabu ya Arsenal. Mpira guno. Options nyingi zenguwe. Nekari yaka anytime goals kuwala. Neso ugama antibuka yusaka mugemu ina asobolo kuteba ko. No gena no musiba ko. Ni buka yusaka alimusente mekoyo. Ne oyo usual suspect. Ali musente oyo daloyo. Ivan Tone bana asoba kuba. Oba yo one whistle asobola okubanga ateba. So abasambi abo bonna tubalina ku option ya feri eya anytime goals kuwala. Gwegendawo watebera none wabatatandise mpira. Bwayingira mbwati na ateba. Gwengozo sento zimaze. Waliwo abasambi abamu abapatana zi timu ngo inzo gamba bazi batera mu contract. Kisaji echo chi Ivan Tone chapatana sino inzo gamba. Inzo gamba Wayne Rooney. Alimwe mitwale 3 mu kakaga mbitano. Arsenal nebwe nakuwa gozi mukage kisaje echo kino jiteka ku rubale. Bukaya saka limutwalo gumu mukenda mulunana okuteba mukemweyo. Yes. Nene options endala nyinji nyo ezili ku mpira guno 40 bet zekutende kunkubulide amakulu gago. Arsenal bwe ino kuwangula. Yes. Ye kumire wakati awo mu race no kugenda wagulu ku kino. Pozi no mpira mulala omunene oguliyo onako rayo mpira gwa Barcelona. Mpira gwa Barcelona guno ne Mallorca simanyi rachi mpulira gologolo nga waliwo we bulemezi wano obecha Barcelona chulide mbulemezi. Omani Barcelona inengeli jia nafuamu na yendo uza nti mpira gwe gwe taga rachi te kuwa Mallorca yako samanyi manji nge kuba club ya Girona. So ndo uza nti chigenda kuweda chisibu nyoku na win. Angechali de club ya Barcelona wadengo mpira Barcelona gwesimbe kusambo gwaliji akozemba liligaba dega 0-0 na yenga gunomba wa chance baso okubanga bagu wangu Barcelona so otu wa kusenti nako lwa lero okay omutwalo gumu mu enkumi nya mulu sambu saka Solomon avamu gundi ya sazali ya bulemezi atugambia mbu Barcelona genda kuba satu eyo home goes over 2.5 emitwale ebiri mukasambu mulusambu ne sakane nteka mwaka kadde kangene katavayo Barcelona boba osazo omuntu mu kuwangula ate tumuteka ko binji obo kitengende batatali reliable wa season yeno tumuteka ko binji bwa kubegolo satu boba osazo okumuwa win muwe win oliyezo toteka ko bya kuwalira nnyo nti omuntu mu binji ayinzo obutabikola Resembati de tusiula abantu tuva nanti amalia gensimbi gawedde kabamu bagaita Maria gachamisana nefe tugaita Maria gansi chitofu neyanza neyanzege na yenga weekend yeno 40 bet tugenze mbitundu byeggulu banange timu ya fe yamaze dokubanga simbula John Daniel na nyumba Alex Muhanji agaba timu yonna banange birabo tulese binji so abantu abali eyo eggulu padel byonne bitundu ebyo tuzizo kubanga tubachali yako tulese birabo binji tubeba zenkwa atagane nuje uje mwina ne 40 bet atela tubakubiliza mugene maso no kubetinga ne 40 bet fewe tuli okaka santi mwewe umu angula sente za mwe ayo tugene maso no kubanti basasula avieta na ya chali wo mugene maso no kubanti muzanya avieta atela uku angula sente ne 40 bet reste ngatu sibula your woman of the day my and... mother mchala Alice Narumansi ali bukandula gomba katete okay anze yandiba the woman of the day wange yamva kumaso na yate gweni na ukati linda kusemererwa nkwagala nyo omberedewo nyo yes you my woman of the day singa kuwabadde yo ne men's day
nandi badde nkwata saka Solomon ne mubateerawo oba mbasibule mbatadde era tejja kujja temugwa mbatadde